Nkulamusizaako wali obeddekaawo n'olowooza ku muwendo gw'oyinza okusasulira okufuna obuwanguzi kubanga kiri common nze naawe okuyaayaanira okuwangula right naye wali obeddekaawo n'olowooza ku muwendo gwe tugenda kubanga nze nkirowoozaako nnyo era mmanyi nti okuwangula si kwangu mu buli kimu ky'okola. I'm talking about success in different fields. Si entandikwa ya byonna nyinza okubeera nga nyina bye neegomba naawe olina bye weegomba. Olabye omuntu ali bulungi n'ogamba nti nange one day nja kubeerako ng'omuntu oyo. Naye nga bwegomba okufuuka ng'omuntu oyo ddi lw'olowooza ku the cost, the price, obulumi okuwumira embeera yonna gy'ogenda okuyitamu okutuuka ng'otuuka ku buwanguzi obwo bw'olabye omuntu omulala gw'ayina kubanga kikulu. Era mwana wattu nno abantu bangi tetutuuka ku bye tubadde twagala ku lw'okubanga tetubadde bavumu kuguma kusasulira muwendo ogwetaagisibwa mu kuwangula olw'ebyo bye tubadde twagala. Njagala nkuwa ekyokulabirako kimu. Oyinza okubeera gy'oli nga olina ensi gye weegomba okugendamu ne bakugamba nti bw'ogenda mu nsi eyo olina okuguma okusosolebwa singa oba omanye ekikututeyo nti kufuna ssente. Ne weesanga ng'ebiseera ebimu bakuyisizza bubi nnyo w'oli n'owulira nga oyagala kukita kubivaako gambe nti kigaanyi. Sikugamba nti because also waliwo wekola assessment n'ogamba mu butuufu nkubuulire nti binnemye, nakyo kirungi okugamba nti kati bigaanye kangezeeko ekirala. Naye nga tonnatuuka ku eryo sirigamba nti kati bigaanye, waliwo obuvumu bw'olina okubeera nabwo. Paying the price, the cost of succeeding is priceless. Omuwendo gwe tulina okusasulira okuwangula gwa waggulu nnyo, tewali kyoyinza kugeraageranyako okusinziira ku mikisa gyo, kusinziira ku experience yo, n'okusinziira ku oba nkugambe nti exposure gy'olina. Bwe mba nga mmanyi okwogera, omuwendo gwe ngenda okusasulira okuwangula mu kwogera si gw'ogenda gwe okusasula kubanga nze ntutte obudde bungi nga neekolako era nange nkoze ensobi nnyingi okutuuka bwe ntuuse ku level eyo gy'obeera ondabirako nti maybe ntandise okuwangula. Weegomba omuntu gw'olaba nga nja kuwa ekyokulabirako ekya abayimbi. Abantu bangi beegomba okuyimbira nga balowooza nti yandibadde career by them. I'm not one of them kubanga siri muyimbi nti yandibadde career batuusa ku buwanguzi. Naye bwebanga yeegomba omuyimbi ono atuuse waggulu, ye talowooza nti naye alina byayiseemu nti n'ogenda ku stage ne bakuwalana ne batakwagala n'otafunayo yadde n'akugamba nti ye oli omulungi, oli confident, n'ogenda ne weebaka enkya n'oddamu n'ogezaako consistently nga toggwamu maanyi. Omuwendo ogwo nno bw'otandika okukulowoozaako n'ogamba nti ngenda kweseetinga mpaka bwe naawangula. Omuntu ayinza okukubuuza nti naye mu butuufu si kyangu, era I agree si kyangu. Olaba naye on social media oyinza okubeera ku social media emyaka 5 nga ggoleyo wasuubira nti maybe ojja kutandika okufunamu ku myaka nga 2 ne kitasoboka. Era abantu bangi babivaako okujjako nga oli passionate kuba nze okubeera ku social media nga nsharinga ekyo kyendaba nti kya mugaso. It's a passion. Bwe niba nfunyemu value eyo mu maaso it is okay, but mpulira nga I feel it, nkiwulira nga mpulira bulungi buli wensharingako n'omuntu ekyo kyendaba nga kya mugaso. Kale kankuweeyo life stages zetulina okuyitamu mu kkubo lino ery'okuwangula. Your past experience ye life stage gy'olina okusooka okuva to overcome it. By'oyiseemu emabega bw'otabiwangula okubeera nga bikuaffectinga tosobola kusetinga goals ezijja kutuusa ku buwanguzi.
So olina okulwana gwe n'ebyo by'oyiseemu n'obiwangula ng'oggyemu lessons ezigenda okukuyamba okubeera mu bulamu obulungi mu maaso. Ekyo kimu. Olina okulwana ku mbeera gy'olimu kati okubeera nga nnungi in that tekweraliikiriza osooka opulaninga eky'omu maaso. Status quo. Past, status quo, then future. Tosobola kupulaningira future nga kati tolina kyakulya. So sooka olwane ku yo sustainability eyakati at least olina olugoye lw'otadde ku mubiri, olina emmere, olina shelter, olwo kituyita hierarchy of needs. Level y'ebintu bye twetaaga oba twagala tetwagala. Emmere, shelter n'engoye bya mugaso byetaaga. Oba okubeera ne kasente akajja okukujjanjaba singa oba nga olwadde. Kati so bw'omala okusekyuwalinga ebyo, olina okutandika okupulaninga nti mu myaka 5 okuva kati kanneesetinge njagala kino na kino na kino. Kijja mu ngeri gye tugamba nti obeera nga atidde nti maaso eyo biyinza obutaba bulungi. Omanyi lwaki? Wali olabyeko omugagga nga yeeyisa nga atali mugagga, nga gwe omwegomba nti mugagga, naye nga ye akulaga nti ate afunvubira nnyo everyday okusinga abaavu. Kye batya kintu kimu mwana wattu. Batya okudda mu bwavu mmwe, okubasekerera abatalina kasente. Batya nti abo be basinga balinnya waggulu. Like omuntu abadde wansi wo ng'olaba nga osucceedings than him, ate ye bwa succeeding okusingako ayinza okutandika okussa wansi. If I have been succeeding more than you, bw'ofuna oyinza okulowooza nti okutandika okunzimbirako ng'ate nze mbadde waggulu. Kati batya ekyo. Batya okusekererwa abo ababalaba luli nti gundi yali alina ssente ki ekyabaawo. Kivula abagezaako everyday. Kale kankomaawo olwaliro nga mbadde nkugamba nti lowooza nnyo ku muwendo gw'olina okusasulira nga oli mu kkubo ery'okufuna obuwanguzi obwo bw'olabye mu balala. Kirungi okwegomba, naye manya nti bayinza obutakubuulira gye nvudde waabwe omubi, era bakubuulira birungi byokka, which is good. Inspiration eyo tugyetaaga, naye manya nti singa ebintu byali byangu singa buli muntu muwanguzi. Kubanga bwe mbanga mmanyi kyenjagala era nga mmanyirewo kiri, lwaki sigenda ne nkifunawo ne mpangula ne nfuuka musanyufu. So bwe tukakasa nti si byangu, kye tulina okukola ffe kweseetinga tusange ebyo ebitali byangu naye nga tuli strategical, oba nga tulina ebyo skills and experience ezeetaagisibwa. Omanyi tugamba nti bw'obanga oyagala okuwangula mu nnyangula ennyangu mu buzibu, it's like you win in a simpler way over hard things. Kyolina okukola kintu nnyo, kintu kyangu kiri kimu bwe kiti. Bwe beera n'ebyo bye beetaaga abo b'osuubira nti bajja kukuyamba okuwangula. Duno tokyesinga togoba buwanguzi, wabula beera n'ebyo ebyetaagisibwa okuwangula. Tinjagala kufuna ssente, kiki ngenda okukola nti kutandika bizinesi yange eno ngikoleko nnyo. Abo abajja okumpagira bajja kufoosingibwa okumpagira kubanga nnyina kye beetaaga bwe banampa ssente nga mpangula. Simanyi oba kikoze amakulu video ya leero, nensaba osubscribing tumiitinge mu video eddako. Nze Abdulrahman Kajumba, omuyizi mu bulamu. I'm a student of life. Era buli kye ndaba nga kikyusiza obulamu bwange nsuubira nti naawe kijja kukyusa obulamu bwo, oba kijja kukyusa obulamu bw'omwana wo. Kyova olaba nkikusharingira wano. So subscribe to this YouTube channel tumiitinge mu video eddako.